Okusinziira ku kunoonyereza okwakolebwa ab'ekitongole ky'ebyobulamu mu nsi yonna, ki World Health Organization, abantu akakadde kamu n'emitwalo 7 be bafa obulwadde bwa pressure buli mwaka mu nsi yonna, ekitegeeza nti abantu 5,000 be bafa buli lunaku, ate abandi ne bafuna okusanyalala ne bagongobala. Kyokka ekisinga okwennyamiza kiri nti endwadde zino ze zimu ku ezo eziteekebwa ku mwanjo, ekintu eky'obulabe ennyo eri obulamu bw'abantu. Kino kye kyawaliriza Oweekitiibwa Rita Namyalo Kisitu, Minisita omubeezi w'ebyobulambuzi mu Bwakabaka eyawummula wamu ne banywanyi be, okuli Oweekitiibwa Robert Wagwansibirwa, Professor Paul George Dabela, Omukungu Stephen Mwanje n'abalala, okutandikawo ekitongole ki Health Heart Foundation ekiyambako okusaasaanya amawulire ku bulwadde buno, engeri y'okubwewala ate n'okubujjanjaba. Olwaleero ekitongole kino kitongozeddwa Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga, era ye n'abantu bonna babadde ku mukolo guno basoose kuyita mu mitendera egy'okukebera omutima, obungi bw'amasavu agali mu mubiri, obuzito, entunnunsi n'ebirala. Katikkiro asinzidde wano n'akinoganya bulungi nti ezimu ku mpagi Obwakabaka bwe zitunuulidde nkaliriza kwe kulaba ng'abantu b'abeene babeera balamu bulungi nga buyita mu nsonga ssemasonga ey'okuna, era bw'atyo ne yeebaza aba Health Heart Foundation olw'ekirowoozo kino. Twagala Buganda ne Uganda zikulaakulane, abantu baffe basule bulungi, balye emmere ennungi ebamala, babe n'amazzi amayonjo nga nago gabamala, bajjanjabibwe nga balwadde, abaana bagende mu masomero, abavubuka babe n'emirimu. Ensi yaffe bwetu bwe twagala efaanane, naye ebyo tetuyinza kubituukako okuggyako abantu nga balamu. Katikkiro agamba nti omutima kye kimu ku bitundu ebisinga okuba eby'omugaso mu mubiri gw'omuntu, era bwekiti abantu basaanye okwewala ebyo ebigukosa omuli okunywa omwenge oguyitiridde, okufuweeta sigala, okulya kaamukuulo n'ebirala nga bw'annyonnyola. Tugenderere ebintu ebyo ebituwoomera: ennyama, amasavu, butto, sukaali, omunnyo. Tukendeeze obungi bw'emmere gye tulya, tukole dduyiro, okutambula, okudduka, okuwuga n'ebirala. Omukolo guno gwetabiddwako abakungu mu by'obulamu bangi, omubadde n'akulira Uganda Heart Institute Dr. John Omangino, era ono akkaatiriza ng'obulwadde bw'omutima bwe bwongedde okweriisa enkuuli, ng'abantu basaanye okuba obulindaala. Don't know that there is a heart disease, we must stay with them. What is a heart disease? We must stay with them. What must we eat? How do we prevent healthy feeding, the exercises, the rehabilitation? It is information, and it must be told in all languages, by all expressions. Because if we don't do it, it is taking away all our useful and trained and valuable people. Omu ku batandisi b'ekitongole kino, Oweekitiibwa Rita Namyalo Kisitu, agamba nti bakoze okunoonyereza nga ku buli bantu bana omu abamulwadde wa mutima, kyokka nga bangi baba tebamanyi nti balina obulwadde buno. Buli lw'ogenda mu ddwaliro weekebeze pressure, weekebeze sukaali, weekebeze amasavu g'olina mu mubiri. Ebyo byonna bikuyamba okumanya w'oyimiridde, era okulaba engeri ki gye weejjanjabamu nga tonnaba kukutuka bukutusi n'ofa. Kubanga abantu bangi bakutuka ne bafa si lwakuba nti bandifudde, naye lwa butamanya. N'olwekyo kye kigendererwa ky'ekitongole kino. Fatuma Nakiwala Kivumbi, BBS Telefina, Ageesigika mu ddiiro lyo.